مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس الشديد بسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب متفق عليه. حديث جواك أبي هريرة رضي الله عنه الله سمك جي صحاب بصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أبي هريرة أتغامب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بكوا الله يغامب ليس الشديد بالسرعة سيشتغي زانتي وينا ماني ودوكو بانغو وينا ماسو أقول سيماني ليس الشديد بالسرعة سيجي ماني ودوكو بانغو مبيرغو واماني مزيمبو لكفو ينوبو نياما بودي إنما الشديد ببيتو واماني وانا مدارة الذي يملك نفسه يصبر فوق متماغو عند الغضب مكدك وبسونه يمونتو صبر فوق متماغ مكدن غزيف ديكو ويجيكا نياما متو نبيقوا تندريزا نيبا ناوو نياما زيسطوى جيمو زيقورابا كيلو كيلو بنا كيلو ببيري ويابا واماني ni ata musinga atamanyo yoyono mukadde kwa busungu abira bizibu bingi omuntu bidiro busungu lwo mukwata yadda mukola byonna bya kito bya byabuta tegera wango busungu buli amagezi era buli akola ebintu mu busungu afundikira yejusa nakoze bya kiyo buli akola buli ayogera ekigambo mukadde kwa busungu akikola bubi ayogera kibi nabi natu wa magezi bobo nyeze sirika ko mchala kunyeziza tokuba vana we waka vao genda kufange bida kote bija kwa binu inji bona ya galo weko chokola oja kola chokola chibi umisiza maudu iteke alirubu tolufu dinamu alwadi obo mkubje riso obo musindi se kuchintua urobu sungu bukuba kuvuma uje muvuma ibivuma webiti uje kumudamaga gambo kwigati ero jafurikira onakuwade kubanga ebuli chomugamba akitwala da gambo mwami ono buli jopo akigwali omuvuma ibivuma binene nagamba busungu ninga naye togenderedde tewandi byogedde naye bushi wefuge mukade kwa busungu abakozi bakunyeziza togoba tichikirizibwa kibi nnyo kivumirirwa okugoba abakozi mu busungu anyeziza oyo mugobye wabakunyeziza gendo kakano ja kudeda kubanga abagobye ka abakozi mu busungu lusi bejjusa kale banagoba waki omugoba bubi nnyo n'ebigambo binene omugoba ekyo kimu n'ogataka gamba agane niyetonda n'ogaana n'akakasa nti bangobi kati oluusi oddamu okumwetaaga nga naye takyakwetaaga olwagagambo ge wafulumye ate nga kampuni esaana olwakuba taliiwo ebyo birabiseeko n'ewaka mu bufumbo ne famire ez'enjawulo meetingi za famire oli n'abeera mu famire n'anyiiga ezivaako weewalanga nnyo fulumya ekigambo awo oba ekikolwa ate gwe negendereza gwe ate gwe nakulawula ebyo bigambo si birungi mu famire tobifulumya kikyokola vaawo oba weefuge sirika bwola tosobola kkakkana ng'omulabako vaawo genda ojja kudida kubanga ojja fulumya ekigambo oyagala okizzaayo naye nga bakimaze dda kikwata yakyogera yakitugamba wano twali mu meetingi nikigenda ne kubaana n'abazzukulu nti jjajja waabo ekyo ekigambo yakyogera naye kyamulema otutuukiriza omuzzukulu wuuyo wuuyo omuzzukulu agenda kituukiriza ebusungu bwamutawaana bw'onyiiga ng'oyimiridde tuula
nyigango otudde webake oba vaawo gende walala bakunyiriza wano gende eri gye batannakunyiriza oluusi oba genda obeereeyo weka genda funi gye webaka innama shadiidu ow'amaanyi ddala omutuufu allazi yamuliku nafsahu yasobola ofuga omutima gwe inda alghadabi ng'obusungu buzze ng'obusungu bukoze ekibuze ekituufu abantu bakola ebinyiiza bingi nga bwe bakunyiiza naye bwoto bwonyiiza abalala naye oluusi baba tebalina buyinza ku gwe ne basirika kati gw'oba olina obuyinza kakana omuzadde akaana akakunyiziza ewaka ebiseera ebisinga mukadde k'obusungu olwananga nnyo okulaba nga wooli tewali nyo bintu bya bulabe asinga obubinika busepiki erawo miggo ekyobwo kubanga obuso osobola oyisa muntu awo ekintu nga tomanyi osobola oyisa kati nze ekimu wanyiga sagala nnyo kibakwa kuninaana kubanga entuma bingi naddala nga nyiziza muyizi nandi kumpi abadde alina byasoma nabimunyonyola bulungi nnyo nandaga nti abitegedde kati mbimubuuza alaga talina kyajjukira ndaba ono okunziza emabega kasawa baawo ekikola sirwa era ekyokola kiri kimu eyo embeera ewala saaya kibakko kumbeera kumpi saagalira ddala kubawo embeera okumpi nange simanyanga eri gyenjikwesezaamu ekyokubiri ekyo mbadde nkyewerako waliwo abamu nga bwambe era nalabako omukyalo omu yali agenda yisa mu mwami we ekiso omukyala yali agenda yisa mu mwami we ekiso kiki omukyala amawulire gaamutuukako nga balina lwomu mubali n'omwami nti bbaawo esaawa zina eno zolaba wana wavudde okujjaawo ava mu miitingi ya mukolo gwakuwasa ate gwagenda okuwasa mukwano gwo kati amawulire gajja gatuuka ku mukyala ng'omwami ali wali bbali asaala sunna omukyala ng'asibawo lwomu okumanya nga obusungu buzibu omukyala yeerabidde nti omwami amusinga amaani yeesibiddewo afunye ekiso kimuli kumpi awo eri amuyisizaamu ate ng'omwami kacyansi k'okuwona kaali katini naye omukyala agamba ekyamuwugula kyali eki nawulidde ekimugamba onaagamba oti yakutonda nti ono so waaki agamba oyo ekyamutaasa eki kimu naye obusungu bwe bwamuggwaako yagamba kale oba nali zitawaaki atawa abaana obujja bwamulinnya n'obusungu atawasa mukwano gwe obujja buli awo atagaseeko mukwano gwe obusungu bubi nnyo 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 tosayininga bintu mu busungu tosayininga bonna tosayininga bagaye mugende mujja kuddedda abasazi b'emisango abakola mu makooti Allahu akbar era abalamuzi abakyala bo simanyina kumanya kubanga omulamuzi omukyala waliwo emisango gyatalina kusala naddala egikwatagana n'abaami omwami yakubye omukyala omwami yakubye omukyala omulamuzi nga mukyala bayinza okusiba emyaka egitali mituufu nanti koolwa ayinza okujja mu kooti okusala emisango ng'omusango ogulimu omwami yatulugunyiza omukyala nga nono omukyala omwami we kyeyamukoze jjo amuyinako obusungu omwami we n'abumalira ku gwe bagenda osoma omusango kikiki omwami ono talabira mukyala amukola bwati ne bwati ne bwati oba yamukubi oba kiki bamuteekeyo tereka kati bamuteekeyo n'akuba ennyondo baasi kiki busungu naye nga si kyekituufu bwabadde busungu omulamuzi nga mukyala nze mwekengera nnyo omulamuzi nga mukyala ng'ebimuwugula bingi ayinza n'okuba alina omusajja gw'ayagala ng'akyagaanye ekyokka nekimutabula ekyo kyokka nekimutabula
omulamuzi nga mukyala wabulabiri n'abakyala kubanga asobola n'osayira omukyala omusango ogutali mutuufu anti waliwo abaami abakyala nga naddala abo abakyala abali ku bifo ebyebbeyiwe bityo baba balowooza nti buli mwami ajja mwagala kati alina omwami gwayagala omwami yagaanye naye nga lwaki omwami yagaanye omwami alina omukyala mulala gwayagala agenda otuuka mu kkooti omusango oguliyo nga bawabira mukyala baga nti ono omukyala anjagalira omwami mwami takyampa budde omwami wange obudde abuwa mukyala ono naye agenda okujjukiramu waliwo omukyala amulemesa omwami bamuteekeyo kakati kigambe nti sinabyo njogedde ku bulamuzi bakyala wabula obusungu kyabulabe olina kwegendereza nnyo mukaddeko obusungu hadithi muttafaqun alayhi limbukhari ne muslim.